Omukyala Harriet Nalubwama Makubuya yayatikirira ennyo nga Nakawunde mu nsike y'okuzannya katemba mu myaka gy'ekyenda yakulira wakati mu kibuga nga yakulira awo Makerere Kavule. Nakawunde okweyunga ku kibiina kya katemba ekya The Ebonies yakyeyungako muto ddala nga yakyeyungako ng'omuzinyi. Ng'eyo gye yatandikira okuzannya katemba awamu n'okukola mu kitongole ky'ekibiina ekyo ekikwata entambi awamu n'okuzitemaatema ekya VCL Studios. Ng'omugenzi Paul Katende yayatikirira ennyo nga Dick ng'amaze okufa mu mwaka gwa 2020, mu mwaka ogwo gwennyini Nakawunde yasalawo okunnyuka eby'okuzannya katemba era n'ava ne mu ggwanga lya Uganda n'awaŋŋangukira e Bungereza. Omukyala oyo Harriet Nalubwama Makubuya yazze akomawo wano mu ggwanga erya Uganda enfunda eziwera, nga n'omulundi gwe ogusembyeyo okukomawo wano jjuuzi mu mwaka gwa 2023. Era mu kwogerako ne bannamawulire ab'enjawulo yabategeeza nti Bulaaya akola omulimu gw'okubudaabuda abalwadde oguyitibwa nursing mu lulimi olunyaanyimbe. Kale n'olwekyo kankulekera obumu ku butundu obwali mu muzannyo That's Life mwattu omukyala oyo bwe yasinga okuzannya oba naawe obwakunyumira ennyo. Nedda senga yangamba nti n'omwami omufukaamiriranga. Nedda kyetaagisa. Under a ceasefire agreed with the Bosnian Serb forces besieging the town. The Americans are imposing trade sanctions on the European community in a dispute over the awarding of government contracts. Britain and China have begun their latest round of talks on the future of Hong Kong, and the people of Brazil have voted against restoring the monarchy. A senior United Nations officer in Bosnia says a demilitarized zone has been established in the Muslim town of Srebrenica under a ceasefire agreed with the Bosnian Serb forces besieging the town. After visiting Srebrenica, Brigadier Veer Hayes said all weapons in the town have been handed over to the 150 Canadian troops. Are imposing trade sanctions on the European community in a dispute over the awarding of government contracts. Britain and China have begun their latest round of talks on the future of Hong Kong, and the people of Brazil have voted against restoring the monarchy. A senior United Nations officer in Bosnia says a demilitarized zone has been established in the Muslim town of Srebrenica under a ceasefire agreed with the Bosnian Serbs. Merosa. Mazima agana kuyodegera ebintu eby'amaala nini. Atya. Yambe tenabudde nsalawo nti olwaliro kankweweereze. Namusanga jjoyo kano akawoko kali eri kwefuira kali eri mu kinaabiro. Akajjoyo konna konna akafuira ku mmeeza ate bw'amala n'akasiimuula leke kajjayo ng'aba nti nno n'akakulaga. Mwami nesibya kuteka. Anamanda ntula ndio wunja obula sente nyingi. Mwami. Kauna? Ndio kukundi. Oh. Bye. Ekiboga abona bajjete ababisibisa abatanda bambuka batalina lugesigezi lwonna eyo gye najja nawetebe wakuwulize nga bw'omulabe wakufuna eddembe mu makati genda Ekiboga.
Nakugamba yena wali nogana. Manjeri, leta akawera tusimule kwana mwetu gwayise kwana. Wanyokoyo bwobadde ate omuto bw'atyo bambi musinnyo kibadde kyangu okugaana ne weerema bakugambye nti nojagala nfumbe lwaffe n'aba batuzaala oyo kiremya mukama mugyewo kamutwale kina kyateeka gyendi mukombe kubanga mwagala ze musinye omwana omuto bw'atyo zijja munyiiza omwana mwagala nagendako nesenga mulumbe yebakijjulula ne bababwete ne batwala mu hoteri ewobulenzi ne batugulira soda n'ebitumbuwa ne capati eziwooma ennyo akatuse Kampala Kampala tetunnaba ono kasubi badde newunyiza nti no newobulenzi amusinga okunyirira bwete n'amala jjako eno naye maama yamugamba nti nno yabeereyo eka ng'abakuuma tulikuze kutuuka e Kampala kakati ebizimbe biriwo birengese awo e Kampala awo katutuse e Kampala Mulungi nnyabo. Mukama waayo. Wandi? Omukyala aliwa? Omukyala ani? Which Vicky? Akati? Nze mbadde mbuuza. Ti omukyala wa wano aliwa? Ye nze mukyala. Gwe ki? Nze mukyala. Kyogamba nti Dick wano yasengukawo? Wano ewa mwami Dick. Era ne kumakya yavudde wano n'agenda okukola. Kyogamba nti gwe mukyala we? Anti omanyi yakajja ndeete. Yampasiriza Kiboga. Yakoze ki? Yampasiriza Kiboga. Have you ever seen a goddess of love? Loving her makes me hold the world. Having her gives meaning to my life. Hey, have you ever had a love so warm? Have you ever had a love so true? Loving her, you're my lucky guy. I say having her gives meaning to my life. You make me feel on top of the world. You make me give you all that I have. Oh baby, give me love. To me you're everything in creation. I've been waiting for an angel like you. I've been longing for someone like you. Just a one, only a one. I give you everything in creation. Here I stand, feeling so lonely and out of love. Given to her only when she comes, everything will be alright. Tell you what, she's got me only and all my life. I love her only with her love. Everything will be alright.
everything will be alright. Everything will be alright. Here I stand, feeling so lonely and overlooked. Even her only when she everything, oh, everything will be alright. There you are, she's got me only and oh my love, I love her only with her love. Everything will be alright. Everything will be alright. Here I stand, feeling so lonely and oh. Thank you very much. Well, I was come again. Standing there, always obedient, gentle and kind, wamawalonda sejulirira wabula bambi akyali mubisi akola bingi ebyekyalo tamanyi wadde okutambuza engato. She tries so hard but she's ignorant and green, embarrassing ate akwasa ensonyi. Tukole tutya munango batugumyeko ayige eby'omulembe naye obubisi bambi mubisi nnyo.